Nkwaniriza gwo muwagizi wange era nkugamba nti subscribing, like, nga commenting, nga sharing, nga tweyongereyo. Anita Gadgets bebakatadde mu sente. Okay, alright. Fena fena nze nawe tumanyi kiki mirembe kyasobola okukola oba ne kyatasobola kukola. Ebiseera ebisinga lemera ku kigambo kyo, bw'oyogera ekigambo totamwattamwa oba tosagasagana, kiba kijja kuyamba omuntu okukutegeera nti oyo waba asazeewo abeera asazeewo. Mirembe gye bwavaako yagamba mwana mugaze, sigenda kubaako bintu bye nkuwa okuleka ng'oleese owa famire yo. Ekyokubiri, ekimu ku bintu abaddugavu bye tusinga obutaba kye tuyita time keeping oba okukwata obudde mu lufuutifuuti. Era tugenze okumaliriza nga mwana muwala Samali obudde bumulemye, tugenda kulaba nti taata yalabiseeko muzeeyi Kalanzi, leero finally akwasibwa ebintu by'omugenzi. Byonna byonna tuyisaamu buyisa kubanga tutegeera, naye at the end of the day nsaba tufunemu ekyokuyiga ekisooka olwaleero. Yiga okukwata obudde, you never know, you may lose an opportunity because of time keeping. Twatuse waka ne tukonkona nga tata jali muzeeyi Kalanzi atulinze nga mbaga. Ekyokubiri, muzeeyi Kalanzi okutulinda, muzeeyi Kalanzi yatidde nnyo kubanga alaba kwani ku mwana muwala Mirembe. Fena fena tujjukira embeera muzeeyi Kalanzi ne mutabani we gye bayisaamu mwana muwala Mirembe mu maka. Muzeeyi Kalanzi yali mukambwe nnyo n'atukana okuyingira mu kisenge omwali omwana. Wabula saawa eno muzeeyi Kalanzi yejjusa byonna bye yakola. Olw'ensonga Mirembe atemye ku mavivi n'amubuuza ng'omuntu eyakuzibwa. Kino nno nsaba kikubeerera ekyokuyiga. Okukuzibwa n'okukula byanjawulo, bangi bakuze naye nga tebaakuzibwa. Muzeeyi Kalanzi alabidde ddala nga aswala naye nga talina kyakukola. Ekyokubiri, Mirembe yatuprovinga danti ali honestly mu byakola. Muntu wa mazima, muntu mwenkanya, naye ate abantu abasinga balemererwa okumutegeera. Nga mu bantu abalemereddwa okumutegeera mwe mwali omugenzi katugwe twogerako mwebe, mwe mwali Namisango, mwe mwali ne taata ono kamwakoogera oba kabwejumbira. Naye nno mwana tu taata ekimumaze nviiri ku mutwe ye Mirembe okubanga ebintu abireese. Morova, Mirembe yali entaito debutaleeta bintu bino. Mirembe yalina olukusa lwonna olutabyanja, naye lwaki? Ebiseera ebisinga bagamba bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko. Olwo ye Samali, jjukira bino ebintu Samali yali ayagala kubirya yekka. Kitegeeza Mirembe atuwangudde, tukkirize tugaane. Mirembe atuprovinze, kkiriza gaana. Mirembe akulaze nti ebintu ebimu tebikwemazaamu. Atya akutte ekyapa n'akibawa mu ngalo, tabikwasizza Samali nedda, abikwasizza taata kubanga gwe yali amanyi. Taata tebasobola mufekinga. Oluvannyuma lw'okubimukwasa takomye okwo, n'abagamba sente z'omugenzi nze nalinako miliyoni 7, abadde ne right ebagamba nalinako 10. Naye muzeeyi Kalanzi kye yeewuunyisizza oba nakati ekikyamukubya omutwe ye Mirembe okuba nti akutte ebintu bino n'abireeta n'abibawa mu mutima mulungi nga talina kwekubira ng'ali happy. Simanyi oba mwenna mwakinotisinze. Mirembe akoze omulimu gwe, kitegeeza ekigatta Mirembe ne Samali kivuddewo. Complete land also. Ekyo oba okkiriza oba ogaana, ekyo tukijja mu ddiiro. And I don't expect okundamu okulaba Mirembe nga mukwano gwani gwa mwana muwala. Ekyokubiri, simanya mwena mukigenderedde, Mirembe ekintu kyabanya kibayita cheke kiprovinze nti sente si kyekizibu kyalina. Wabula Mirembe oluvannyuma lw'okubasibula ng'abawadde ebintu, walabisa olutalo wakati wa taata n'omwana. Olutalo lwe tamanyi lugenda kugwerawa, olutalo lwe tutamanyi ania mutuufu ku lwo. Ye Samali okubanga agamba taata emmali y'omugenzi tugigabana kiwatonze naawe, abasigadde saagala kumanya. Muzeeyi atugamba nti saamanya mwana nga ekintu usizza mu mbeera gyeri, mwe mbeera eno mwentambulira olunaku lwaleero, bintu bye nakola kweyagaliza kuba nafutwa. Ebiseera ebisinga omala kwekoona n'olyoka ojjukira okubuuka. Teri muntu agenda kubuuka nga tasoose kwekoona.
owayi wano kiki kyoyigamu nga gwe omuntu muzeyi kalanze okumanya naye agonze ono alemeddeko nakwata bine muzeyi kalanze ebintu abikutte n'abiwa Samali tusubire nti Samali anaaba mwetowaze ekimala Samali atuso gamba muganda we namisango mbwe bete binkwatako yalimanya bwalisango be nyumba yalimanya bwali basobola aligabana ku nyumba bwali batasobola alivira mwawo ngayo kyomusota naye nga lwaki mirembo okola ebintu bwe bityo nga naawe wabikuwadde buwisigo wabikolerera tulekerawo okweyagaliza ebintu by'abafu bakulu bannange gwampuliriza ekyokubiri okuba n'omutima omulungi reasoning kye kimu ku bintu ebigenda okuwanguza ensi eno bw'otobeere na bintu ebyo teri n'omu agenda kuyayanira Samali saawa eno ayayanira eby'omugenzi naye naye yeerabidde nti bugenda kukya olunaku ngakkiridde ennyindo gye zirembekera mukoka ekyokusatu tuyige okutegekera abaana okutegeka abaana okusinga okubategeka bwatyo muzeyi kalanzi bwawaddeyo maali bagigabane kiwato wano twalabye ab'emikwano bakyanyumyanyumyamu mukwano gwo yanimbulira gw'oyita naye nkubulira empisa zo ono ye mukwano gwa mwana muwala nnina gwe tumanyi nga Maya Maya aba mulamu waani wa nnina naye tannamanya bino byonna byonna abitegeerera wano nti sisita yakyuka jjukira nze naawe tumanyi lwaki sisita yakyuka oluvannyuma lw'okukizuula nti si mwana wa maka gano naye Maya bulijjalowooza mbu ye mukwano gw'ono is Maya a right candidate bagenda kwetunulako batya do you think nina anakkiriza William okubanga ye muganda we ne bw'atamukkirize kino kibaawo mu bulamu bw'ensi eno omufu oba omugenzi lwe baabye olumbe lwe mumanye ebyama bye mubadde mutamanyi tusubire ebyama bingi ebigenda okuvaayo omuli abaana omuli ebyobugagga byonna tusubire n'ebigenda okuvaayo ebigendo twewuunyisa nti Fiona si mwana wa mugenzi bigenda kugwerawa okubanga effort yonna gy'otaddemu esaanyewo bwetyo nkusaba kimu subscribinga likinga commentinga sharinga nze mba nkuyisaamu buli lunaku okuva ku Monday okutuuka ku baraza nze mbeera wano nga nkuwa Climax olwo olwomukaaga ne tuba ne full details okubanga ebibadde mu wiiki ebikoza mu subscribinga likinga commentinga sharinga tusinkanebera bulungi wewe.